Nenfuuka ebisolo, nenfuuka empologoma, nenfuuka emisota. Banziika kuba nafiira dda ne balaba nga bantwala, tata naziika, mwena mwajjanga bukimu, bonna bangi be nalaba. Nange wanda bulungi nnyo. Nankolaki? Nkose mu kuziika namala ennaku 3 nga simanyi nti nzira mu nsi, nga simanyi nti nzira mu bulamu bwange. Bye nalaba bo nabiraba bingi. N'abantu bangi be nayogeranga nabo, nga nze kennyini nga neezinga bwe nti ne neezinga enkata, ne mmala ne nfuuka enswera. Lenga naffe togenda kwejjusa. Olina bizinensi yo gy'olanga, oba oli munnabitone, muyimbi, komediyani oba MC, lenga kontenti wo wano naffe MR Live. Tunda kontenti wo mu kadde katono obune ebitundu by'eggwanga byonna. MR Live, where charity begins. Omwana wa Katonda ali eyo, ndi wano ewa mukwano gwange mwannyinaze. Twafuuka baluganda ebbanga lyonna litutambudde ffenna. Mukama atukozesezza ebikulu, naye waggulu wa byonna nze ampadde enjiri ennungi okuva gy'ali. Ndabye omuntu ow'enjawulo, malayika etudde mu muntu, era ndabye omuntu akola ebintu mu ngeri nange gye neegomba. Omukyalo ono twasinkana tetuwezezza emyaka 3 nga tusinkanye. Emyaka giringa 2 kitundu. 2 kitundu. Kuba twasinkana tufuna capital eyatandika bizinensi eno. Webaze ku mukyala Samali. Mukyala Samali ne wasiibye otya nnyabo, gyebaleka emirimu nga ntandika okukwebaza. Bannaye weebale nnyo, weebalire ddala capital gye wampa. Neeyanziza, neeyanzeeke. Obulamu yabukyusaamu. Obulamu wabukyusa, naye lwakuba ebisoomoozebwa ebya Katonda byo bizibu. Badde mulwadde. Olwadde n'obukusabudde. Kabula kata yo nakomayo. Tejja kulimba, bye nalaba nabiraba. Naye Katonda yazza bibye. Kirungi bulamu. Obulamu bwo bwakomyewo nakati nkyabulwanyisa, naye nga sinnatereerera bulungi. Nga mukwano gwo bamututte, mukwano gwo ate waliwo waŋŋaana empulira ennaku nti ako nakulira ng'oyitawo nenjagala okuyita. Era bwe kiri. Bw'ondaba obulirayo ng'obulamu bugenda. Bwali bugenda, nalaajana. Nalaajana naye sitaani ye. Kintu kyamaanyi nnyo. Katusaba nakumpita wadde n'akamu. Nagezaako nnyo era nalwana. Ne ntuuka okukuba kateni bwe nti. Nga njagala oba nkole nte simanyi. Kuba navaayo nga njavula bwe nti mu nnyumba. Ne mpita anko. Anko, obulamu bwange obubaddemu. Yowa obujulizi. Kuba ndaba ebintu bintwala. Anko, saagala kujjukira nnyo. Netwebaza Mukama, omanyi Katonda atuyisa mu kusoomooza okwo, atuwa amaanyi agafuuka abazira. Ogenda kufuuka omuzira ate omujja, kuba ti olabye buli kisembayo. Kyo nakiraba. Ogenda mu kkoma. Nakiraba kuba namala ennaku 3. Nga simanyi nti nzira mu nsi, nga simanyi nti nzira mu bulamu bwange. Bye nalaba bo nabiraba bingi. N'abantu bangi be nayogeranga nabo. Besobola kugenda nga kati ngenda mmenya. Mukoma. Bingi. Nenfuuka ekitagasa. Nenfuuka ebisolo, nenfuuka empologoma, nenfuuka emisota. Mukoma. Kuba baŋŋamba abaali nange. Nadda kale nga sinze. Naye nafuuka ekitagasa, nenfuuka mutimba. Nezinga nze kennyini. Nga nezinga bwe nti ne nezinga enkata. Ne mmala nenfuuka enswera. Ne ntooka mbagoba nga abaalingawo abakola ki? Abaali nange kunwanyisa mu bukunziza mu bulamu. Ne mbakolako ebintu bingi. Kuba waliwo gwe nakuba olubale wano, naye ng'ate ndi ku miguwa. Ndi ku miguwa. N'amagulu bagasibe, naye nga kwenkolera ki? Ebyo byennyini. Neepaka Mukama, we naddanga nti kati. Ne bampummuza nga nenzira. Ne baŋŋamba tojja kugenda, tukuyina. Obulamu tojja kuddayo mu bulamu. Tukyakuyina, tukuyina ze namala ennaku. Olwagira ne baŋŋamba, nga nno mututte omwezi mu wiiki. Ndi awo. Wabula nga baggulawo obuguzi, baŋŋamba nga baggulawo obuguzi ne bajja ne batunulako. Naye nga ndi ku miguwa. Ne bagamba akyalimu omuleke, ne baggalawo nga ndi bwogo mu kiyumba kojani anko. Naye paka Katonda we yandabikira naŋŋamba zuukuka, abaana bo balaajana. Kituufu nga anka abaana mbalaba mwenna nga kuziika kwange nga ndabira ddala banziika, kuba nafiira dda ne balaba nga bantwala tata naziika, mwenna mwajjanga buli bona bangi be nalaba. Nange wanda bulungi nnyo. Nankolaki? Nkoze mu kuziika, mu maziika. Muzimu tukumenyo. Amaziika gaaliwo ne babitegeka ne bantwala paka omugundi nabbi oba nabbi oba bamuyita batya, bajja ne baŋŋamba malayika naŋŋamba nedda tukisazaamu gwe baziise saniya gwe batamanyi. Saniya tumuyina twamukweka. Tukuyina. Tofanga olina okudda mu baana bo. Abaana bo bakwetaga, abaana babali tubalaba babatwala balaajana. Naye be bamanyi gwe baziise si ye ggwe. Kkiriza kyonna kyebakoze obiraba nga nange kennyini mbiraba. Ne baŋŋamba naye ojja kudda mu bulamu bwo. Abantu bonna balaajana, bonna bali mu kuziikako bakaaba. N'abantu ku kitundu gye tulaze, ku kitundu baŋŋamba ku kitundu kyo tukiraba. Tolina buzibu. Olina omusajja gw'oyogera naye abadde azze nga mu bulamu bwo. Bamuyita ani? Nabongo. Obujulizi ajja buwa mu kuziika kwe nsuubira abwogedde. Kati mbu baakwogeza mu kuziika kwoli gwe baaziika kuba babagamba yafa biki, ne mbagamba kituufu naye nga bagamba tukuyina. Naye ojja kudda mu bulamu bwo. Kati dda nnyo nga maze ezo ennaku. Anko nalinga omuntu oba avaawa. Naye nga nkooye. Nga Nadda mpola era baabagamba nga ntandise okwenyeenya. Ne bayita omwana oli omuto. Kuba nagezaako wali mu bulamu bwange nga mukwata ne muzingirira buli nti mu makono. Anko nga ne mbakkumi temumunzijaamu. Iye. Oba kaliridda basimanyi kuba mukyalo oyo yali kalabyeko kawala kaako keyajja mu bulamu buli. Shami, jangu dduka. Dduka nnyo kwata. Kuba mukyala Samali we yatuyambira ka business kano akaana kwali nakawere. Era ne naleka were era nga ntudde wali mu kasonda nga mpulira obulamu mbukooye, simanyi oba sitaani ki yali ankemako ebyo ebiseera anko wajjira kuba nayagala nve mu bulamu nga mpulira mbuwaddeyo. Bulungi nnyo. Omwana ono akuba tasobola kwogera naye yaliyogedde. Kuba yatuuka ng'enakiseera n'aŋŋamba maama. Maama ng'ajja n'akukubirira n'akaaba. Abantu abaliwo ne bakwatanga kamera naye nga nze kenyi gwayita simanyi gwayita. Nange nali siwulira simanyi bannyumiza binyumize. Era dda nnyo mbu we yakaaba kwe nasisimukira. Era ne ngumuka nnyo, ne ngumuka ne nkwata omwana ono ne mukwata bwe nti. Ne mugamba wangi maama. Era namuyita bamaama. Ne baŋŋamba bambi mumulekere omwana we. Ne mugamba Mukama ne mpanika. Buli gwe nakola ekibi ansonyiwe. Nange gwe nakola ekibi musonyiye. Naye nze sirina gwe nali nkoze ekibi, Katonda onjulira. Ne mugamba Katonda obbanga ddala kituufu nnina gwe nakola ekibi, gwe naloga oba gwe natta, ntwala. Nzikiriza onzizeemu kuba ndabika mbadde mu kufa, nfe. Naye bwe mmanya nti sirina gwe nakola kibi, Mukama nziza mu bulamu bwange bwe ntyo. Era anko bwe nze ntambulizaawo obulamu nga nkutte omwana wange ono ne baŋŋamba toolokose. Ne mbagamba kale mba ndokose ndokose naye simanyi nange kati ssaawa zino ensi gye ndimu. Ne baŋŋamba oliriddawa. Ne batandika okukaaba nga bamanyi nga tebabitegeera nga balaba nkomyewo ate nga bamanyi sikola ki sitegeera. Naye nga anko ntegeera bulungi nnyo. Ne mbagamba obulamu bwe mbaddemu sitegeera wa gye mbadde nange ndaba buli kimu ndaba kipya. Ne mugamba Shami twazze tutya otutuuka wano we tuli kuba simanyiiwo. Nga anko newonaama nti kwata awo sisobola kwezza Kampala. Nga simanyi kkubo. Kati kyenva ntunula naye nga ndi mu kiyumba anko. Paka we baŋŋamba ne bayita mukulu wange ne baŋŋamba muganda wuuyo naye ng'abantu be ndimu sibala naye nga ndaba bankwata we bati ki ku masimu. Jjukira ndi musibe amagulu, emikono gyo baali banyamye banzigyako, ne mbagamba bannange sibitegeera byo. Omwana naŋŋamba maama gira tugende tudduke, bakubye tudduke, bakubye bakubye nnyo, maama yimuka. Nemuga Shami bankubye, kati simanyi nti kuno ku mikono gwazimbye bwe guti, kuno ne guno gwazimbye, kuno kwaliko empiso ze banteekako, gino zonna damage gyali miggo. Anka omutwe ogulaba, bankuba okunziza engulu nga mbakuba bakuba obulamu obuzza paka ebankasuka mu kiyumba nga balaba mbafuukidde ekizibu, nga mbagamba kimu nze mundeke ngende mu nnyanja yeri bannange benja osangayo, naye nga nange simanyi bannange ki babinyumiza bunyumiza, kuba nze nali sibimanyi. Baŋŋamba watugamba nga ogenda mu nnyanja osangeyo banno, banno ogenda basangawa? So ŋŋenda ekibi kintwala okwagala okwettira mu nnyanja, naye ng'ate njagala okudduka n'omwana ono tugende tukole ki mu nnyanja. Eyo sitaani mwoyo omubi gwe baali banteekako, naye Mukama paka we yandabikira n'asinza ki amaanyi amaanyi. Era ze anko sijja kwerimba, saagendako ku musawo muganda nti babanaaza ddagala, era ekyo nimba sijja kulimba, saagendako, wabula okunkuumira obukuumizi mu nnyumba nze kenyini nesabira nga ndi eyo paka Mukama we yazza bibi. Byenziza nkola bulungi nnyo, era wendaba mwoyo omubi nga zze, wendaba nti oyo mubi, kuba kati bamundaga. Oba malayika baba bayita batya nze simanyi, kuba baŋŋamba kati wemba nebase nze nebaka bwebasi ne baŋŋamba ojja kulaba oyo abadde akwagala mu kibi, kuba ffe tetumanyi ani, naye kujja mulaba tujja mukuleetya, tujja bakulaganga. Mulimu n'abamu abali baagala osuula ennyumba yange eno yennyini, era nakikugambako. Kati essaawa zino wabadde mbalemu 29 babadde babatwala Luzira, omwami we bamuyita yayimirira wanangamba kakazi gwe oli kalogo, ffe twavaawo ffenna, lwaki gwe tovaawo? Tojja kubeera guno, tojja gumalako, gwogumalangako neebuuka eyo yennyini. Anko mba naakadda wano ntudde wali no landiroodi wange ntudde, kuba baŋŋamba nga abantu bantya nga bamanyi ndi zulo, sinnatereera sibitegeera, ne basokanga ne banziruka kamera zinkwatanga ne batunuuliranga, naye nga nze ntudde ntegeera. Naye najja bwenti era kweno entebe wali kyava mpita mukyala kiki wakomyewo konze eyo badde obadde ogamba ki? Naye nange mukyala nyina ebintawanya, nyina ebizibu, waba wawoneddewa oyo yennyini konze weenoonye. Nasirika nange nensirika nenyimuka nengenda nenfuka, naye ngaawulira ayagala okuba nga nnoonya nze. Nayimuka nenzigenda emanju nemutuula, kyenva mutuuka landiroodi namusanga mu kinaabiro ku makya, nemugaa senga temukyammanyi, mumanyisa niyooli essaawa zino mugenda kulaba buli kimu, buli eyankola ekibi agenda kuneeyoleka. Kati nsookedde kumulwani ku Toronto kimulumiriza, nemugamba kimulumiriza bwentyo, nembuga gwe tunula n'aseka ye n'alowooza nti ndi muluki nkyali mulwadde, nentambula mba ndi awo enkeera waalwo. Yakola musango mutono, kuba bulijjo abadde nga akuba banne, yakuba mwana wa mulenzi wa bendi omutwe wano, ye kenyini yagenda otuukayo ku poliisi bamuyingizayo buyingiza, era baadde bamusalidde nga 29 guno bamusalire, naye banne aba movement bye bamuggyeyo waali, naye nakati omulenzi yagamba addayo, era bw'atawera ajja kuddayo, naye namusonyiye. Kiri kye nagamba nti kakati kano akaseera kakweza bujja, musonyiwe. Namusonyiye era kyo namumakolaki, era namulabye ne mutunuulira, naye ye takimanyi, nengamba Mukama musonyiwe. Kubanga yesaala eri tusonyiwe byetukola obubi nga naffe bwetusonyiwa, naffe bwetusonyiwa abatwonoona. Namusonyiye era naye kato nayagadde okulaga kutya kubeera anko mama namuuli senga aba akusobodde okukunyumizaako, era namugamba nga njagala nkomewo ku kyalo mpa obujulizi. Naye nga buyita ku anko oyo. Kubeera obulamu bwange nali ntandika namugamba anko nzije ntambula ne anko oyo. Kuba kabeere wa famire tabadde mu bulamu bwange. Mbadde ntambula ne anko n'emikwano emeka. Nga ndiko maama Naamu, ndiko Winnie, ndiko oli omukyala eyalibadde owokuna kabadde kano akasajja k'eŋŋemito eno namazzi. Kuba ke kamperekera okudda awaka kuba okugulu gabadde nga gannuma nga be bambeerako bwe ntyo naawe. Kati ate nze sinze Katonda. Anti kyekyo kyenkulaga nti Katonda gwe yandaga. Si kugamba nti nze nga mu bulamu bwange. Mu bulwadde wali nga ntandika okulwala Katonda yandaga nzize ntambula naye Katonda wadde nga nkyali awo. Kuba we natabuka lwennyini mama Naamu akunyumiza nakuyita. Kuba baŋŋamba waleekaana nnyo n'oyita anko jangu olaba obulamu we bugenda. Nali mbundya na mmere kuba ebyo byonna banyumizaako binyumiza naye nga nange nzijukira nti muno olulimi lwanjukira nti nayita nenzuuka bwe nti nenyingira mu nnyumba naye ng'okulabikira mu ekyo ekintu anko nalina ababi bangi. Anko nalaba ababi bangi era abo abakugamba nti omuntu aloga kale gyekiri yesu naye woba weesize oyo atakola awangula. Nze kuba anko sijja kulimba baali bammaze. We nalaba omukazi oyo abo obukazi obukolwa obwo butuli ewaffe awo kwe nakoma okutegeera Katonda bye yandaga be babi bange wensula simanyi kiki tebananga wabula ngenda okuwulira ng'agamba akakazi kabonaabona buli omu akayita batuleekaanira kebaagala ee kawummule ke kalwadde ddaba okugulu kukaluma omusajja agaanye okukazimbira n'omusajja yagaana okugi kawangalidde wano ne landirowaddiwako akasinza nnyo lwaki tekagenda kakafe Ashiba genda ompe ku kigoye ekiri. Gwe mwana Katonda ali eyo abadde atugoberera banyinaze bano nze ntambula nabo ebbanga naye waggulu wa byonna nkwebaza gwazaabirawo ku Rabomu Charity Foundation gwazayimirira nebaza Mama Samali omukyalo ono bwe yali ayaggayagga ng'atambudde mu bantu bonna bagaanye okumuyamba. Yatambula mu bantu bonna be yali asuubira nga bagaanye okumuyamba paka bwe yajja ku foundation. Bwe yajja ku foundation nenjijana ne microphone eno ne kamera ne mbimutunuzaamu bwe yayogera maama n'oyimuka n'omutirawo akatandikwa kano tulabye Katonda ng'akazimbulukusa tulabye omukono gwo nga Katonda aguyisaako ekisa nga guzimbulukusa eŋŋano. Omukyala ono asobodde okubeerawo emyaka ebiri n'ekitundu gye twakatambula naye nga takyali kisekererwa, takyasaba. Omukyala ono yali abeera awo nga bambi n'enjala emuluma. Okujja wano ojjukira bulungi gye twatandikira n'omukyala ono. Mwebaza mukyala mukozi. Wala bannange. Katonda atuwangaazizza. Yawangaazizza naye nze ate era tava kubeera nti ono sitaani ge baadde banyambadde anko mbadde sikyasabirwa nti bansabire nti biki biki nziremu nga bino binadde nkusumbuwa guno omwaka gwe mbadde nkomye ne byonna byafudde yabadde erose badde erose bulungi era oyo omukyala anko njjukira bulungi nnyo nakikugamba nti ah, sirina buzibu nga nzize bulungi nnyo nga ndi mukazi munene tuwanga eh, nga buli omu akugamba yi nga baŋŋamba gye nalogera naye nga te nze sirogangako. Ne baŋŋamba mama Ibra w'otuuse owedde omaze ate munnange gwe yalonda obulungi kale nga babikukoona naye nga tomanyi lwaki kubanga ntuuse n'okuba nga munnange oyo mbadde ntandise omusika ku mukono nali namusikako naye engeri gye sibaddeewo naye embeera yaseeredde embeera neddayo nga ntandise okubeera nga nange ngenda nnyamba ku bannange ekitaaliyo kuba mbadde ntandise n'okuyamba oli owa chips ayinza okugenda kuba mama Ibra mpaayo emisaayo emitwalo ebiri nga sikyalina kizibu kale nga tekikyali kizibu kyange emitwalo emeka ebiri nga ngimuwa. Naye kati essaawa zino muzizeeyo ku zero. Ogenda kukomawo gwe mwana wa Katonda. Omukyala ono bw'ayogera okuyamba oyinza obutamutegeera, naye nze mulinako obujulizi nti omukyala ono abaana ku foundation baali tebasoma. Kakati omukyala ono yaleeta HM eyatuwa obuyambi bw'essomero ku foundation, kuba amasomero gaali gatutabuseeko 50,000, 60,000. Omukyala ono kasita yafuna omukyala gwe yali amanyi n'amuleeta paka ku foundation, paka bwe yatuwa obuyambi bw'okusoma. Yagamba nze ngenda basalirangako ssente, naye nga gaali maanyi ga mukyalo. Ono ate maama Nashiba ono ebbanga lyonna nze lintambudde naye talina lunaku lwasibye geeti n'asibirayo omuntu abonaabona. Era ne bwemba ndi mu kisenge ngenda okulaba ng'alina omukyala gwazze naye, "Uncle ono waki tomukwatako? Uncle ng'abonaabona, uncle nze ndi bubi." Ne ssenga gwe wamundaga, senga oli eyafa, omujjukidde? Omanyi senga Nabukenya. Eh, noŋŋamba senga afiira mu nju, "Uncle wankwatako, jangu oyambe ku senga." Anti nga munnange ndaba nange sisobola kuyamba, kubeera naye eri munnange ng'ajja nemuwa piece y'amanda emu, naye nga terina kyemugasa. Jjukira yalina abaana nga tesobola mutaasa. Ne mugamba, "Aa, kanzirukire we naddukira oyambibwe, lwaki nkola ettima?" Eh, ndowooza nange kyekyo Mukama kyeyanyambiddemu. Era ekyo ebikolwa ebyo bye byakuyambye obutafa. Bulungi nnyo, kuba nze uncle abantu bakabaka nti sijja kwewaana, sijja kwesoma, kuba nyina engeri gy'abantu gye baakaaba amaziga. Omukadde ali wano omumanyi, ne transport be bamundeetera mu kunzulusa awaka ne landlord wange ne bampa sente Wano ku business. Iye, sijja kulimba, sijja kukola ki, kuba nze bizinesi nakoma okubeera wano mu gw'omunaana nga mmeka? 2. Saddamu kukwata ku 100 kya ssente. Ne bantwala nga mu ddwaliro, naye nga neewala. Kale nali nyinamu obwange aba famire ne bagamba oyo ye oba obugulu bwe bwe bumuluma twabumanyiira. Omukazi oyo maama Naamu yannyamba nnyo, kubasanga naye naalifudde ddala. Enjala, enjala yannumira mu nnyumba, uncle, enjala yannumira mu nnyumba. Oyo omwana wange omulenzi ku yansangira. Ibula. Ibula, nemugamba, "Ibula, nfa, obulamu bugenda, nsesema, nzirukana omwana mulenzi." Nangamba, "Maama, kiki?" Naye nga sirya. Nemugadduka oyite maama Naamu. Najja maama Naamu n'atandika okulongoosa ennyumba. Sirina we muyita, tusinkanidde Kampala. Uncle, maama Naamu yakola, mama Naamu yakola. Soogera nti oba ki, kuba nemubuye nali nga mubukuliza obulamu bwange. Katonda yandaga ti omukyalo oyo gozza otambula naye, gendera awo, ndibayambanga akatono kenkola ki kensobodde. Tomwerabiranga. Ah, uncle, okulimba gwe ntya Katonda, kuba nze nkugamba mama Naamu yasobya nga wenkugambye, kuba ye yasigala mu bizinesi ebimu, naye simugambangako tiwansobya, kuba nakati wendi wano mubanjamu mu bizinensi yange 60,000, naye simupapira. Era nambwe fuba nnyo bizinensi ereme okugwa, tuzeemu sente ezo zino. Kati simanyi mukazi wattu yagudde ddala azinoonya. Ne mugamba nange siri bulungi, naalikulese, naye wamala ekizibu kiri kuba naye yalina ekizibu nga waliwo amuleeze enyumba biki, basajja baffe naawe obamanyi. Namaliriza Eh, kweyamba, naye munange nga bwomanyi ti bizinesi, naye nakoze eki nange zinoonya empola. Era ombanja 60,000? 60. Yazewula mu bizinensi ng'ayagala kusasula kayumba? Nze yazikwata n'emikono gyange. Onozimuwa? Nenzimuwa. Ziri zo zaafa zamulemya. Kale bizinesi yamulema okutandisa, yali tagimanyi, kuba gano amanda si mangu okugapima, kubeera okukakana nasanga era gakaze eki nga tewali ssente. Tojja kugamba, naye nga yasobola okuyimirizaawo omwana omulenzi, yamukuuma n'oyo n'amubeeramu n'ababeeramu, era nga wogamba nti si yiyo byamulemerera bambi, kuba saasangawo nti nsanzewo ssente ziizo nti amagoba gaabwe byagaana. Era yaŋŋamba, "Maama Ibula, okomyewo, sijja kulimba, ssente zo zina ziganye, naye komawo odde ebintu byo." Ne mugamba nkomyewo naye nga bannange era nabo bennyini banga maama yebbula webale kudda. Ffe kennyini tutunda muwogo oyo bannange sirina kyenzigyayo naye nga tesaamunenya nnyo na bizinesi wali okufa kuva sitaani yali wano anko sitaani kati nyinza okugamba sitaani gwe bamunteekako nga naawe toyinza kukkiriza nti osobola omulwanyisa anko bangulira amajiini aga byonna sigendangako ku musawo biŋŋamba wabula nze kennyini byandabikira nze nga ntuuka ekiseera n'owulira ng'omusajja kwatako bwati nga weeba nga nkyali mu bulamu bwange naye nga tusimanyi ndoza ah neme kweteekamu namwe bya kisiru naye nga kyo baali bankuba amajiini mm. ate ffenna ne ganzingiramu ne bannange bentambula nabo bulungi nnyo kuba buli muntu oba oli yakikola atya oba yayagala nti buli muntu gwabeera naye mm. bimufiiririre mm. emikwano ne gifa emikwano gyange nabe bizinensi ne zifa oyo yennyini owa chips yatuuka okukaaba n'akaaba amaziga nga ziyakaaba eri mu maaso ga taata n'amugamba taata mutuyambe mama Ibra tujjamu era nakati oyo tayagala nyombe era yali mubulamu bwange ennyo ne mama naani era buli ankyankana nti okusinga kale oli mm-hmm. baŋŋamba oyo wakamulaba tomuteeka nnyo muki mu kusabakwo mu birowoozo byosooka omuzzewa ebbali era nemukolaki era maama naamu oyo namutambulirako nnyo newenali nga ndi mulwadde nemugamba mama naamu mama naamu namuyita era nakiye kenyini nanga mama ibula ye gye yakoba okwopita naye yatuuka wano ebimutabukako omusajja n'amulekawo naye era nga talina mulamwa omusajja n'amusiba ebintu bye nanga kaba amaziga omusajja amuleseewo bintu bitabuza amajini gali gatandise okutabula buli eh, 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 fenna gatugatagata kuba oli yakikola nga agamba buli gwakwatagana naye ndowooza kale buli omu bimutabukire bimufiiririre jjukira bajja ne tubeera muno mala n'agenda kati oba baali bagateekawo kati kyo kyesimanyi tebamudagawo era gwo gagamba ffe tuzze kunywa musaayi gwo n'omwana wo otya oyo gwe naddukanga naye mm. ate nga bagezaako kuba nga amajiini ago bagawa byabugagga kunkolerako ki oli nga yali ayagala kunkolerako ssente mm. n'omwana yawa saddaaka eh, saddaaka naye katonda waaba andaga bwe nti mulimu kale nalwanyisa abantu bangi kuba nze bampeza ku njiibwa biki byonna byama ne binzirira bonna era mbamanyi abaasindika ebyo eh, eh. byebimu ebyanziza ku ziro maama gundi oyo okubeera nga yasobola okuba nga nadda ku ziro eyo okunziza ku eyo embeera bwe nali ngenda okwetera anko wanzija baali bakusindikidde enjiibwa bulungi nnyo kuba bazireeta koosi z'amana gagwa ti ab'ekyalo kyonna kyakuŋŋaana wano wano ne bakuba ne bagirwanyisa bagijjemu yagaana ate nga ndi lubuto lw'oyo omwana kyova owulidde nga mbagambye omwana ekituufu maama gundi oyo amulabeko bwaba kuba ye yatujja ewala kuba kabula kata kanyige nga kawere nga katte nga nfunye mwoyo mubi oyo yali amaze okunyamba nga ndaba sikyabitegeera eh, bulungi nnyo akawere eh. kuba nze sijja kulima anko nayimirira bwe nti nenkatono nengamba kano kagenda kumbonyabonya sirina kyakulya enjala enzita kekanziziza mwene embeera oba nkatte mukama nangamba tokatuba muleke tujja kugabira anka awo siwe nakufunira omwana yali wa myezi esatu kuba kyakitandika tuula ku mubiri mm. awo kyokuba nti wanziza mubulamu bwange nimba nga mbadde nkyayagala kati ate gyevudde abapya kuba kuba enjiibwa ki zo zibadde zikyali mu mabega naye nga katonda noza alina engeri gyeyaziyitabingiranga naye owegereta ejjiini yali mupya kuba yo yali salya buli kimu yaliwa buli kyayagala nti genda okole omulimu genda omumalirize ye muntu gwe tukaaba ku kyalo oyo akola buli omu ayikaaba kakazaako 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 Anko baali bangi. Ate olina omukono omukozi, kubanga bukwata akantu kakinyo kajimuka. Landiroodi wo bagamba wano mazeewo emyaka, sijja kulimba, kuba first born emyaka 17. Obuwala bwange mbufunidde wano. Taata w'abayibula agenda okunkwana yansanga wano mu kifo wano wendi, nanzija nanteeka mu kirombe nembeerayo emyaka 4. Era nali bufumbo buganye, nenziruka nenzija nemmala emyezi 8 we yafiira. Era nga ndi wano, ndi n'oyo omuwala, era oyo gwe landiroodi wange kati essaawa zino aliwo, nga tuli kuno naye abaana be nze mbakuzisa, nze ndera, nze nkola kino. Omwana wa landiroodi waye gwe yasooka yafa, naye musajja mukulu, myaka 22, nze nabalera. Kale nga sirina buzibu ku kyalo, era byebyo Katonda byeyandabikira nti abaana bangi booleze nigyokuwa gyendi eno gyenfa, kuba nze banoonyereza nnyo eno gyembadde Katonda gye yasinga. Kati eri gye banzaala, kale yo tebatawaana nnyo kunoonyereza bujulizi, ate nabo bagenda otuuka mu b'ekika nga bategeera, bakaaba kuba bakuŋŋaana ekyalo kiramba eri, nayo batuuka ne bakaaba, naye ng'okusinga wano abo bonna abatamiivu nga boza ye bannaye akakazi ate kafumba bambi emmere nga tekakuuma kyakulya. Ye, kanadda kanadda. Ebikolwa ebyo ebirungi bye byakukumiza. Naye bannange, Mukama akayambe kakomewo mu baana baako, nga buli omu kale byakusabira. Nze anko sijja kulimba, nze wakubanga essimu naye nga gyendi wala, nebantedde wakubanga essimu ne bakukwata nga ntegeera kikyoyogedde, era nenkibadde ne mbagamba oyo anko yakubye era abagambye kino. Kati ekyo kitegeeza ki? Malayika zakulabikiranga, Mwoyo Mutukuvu yalinga naawe. Kati nno dda nze era nabagambye ab'oku kitundu, temukyammanyi. Ndi mulalamu. Ndi mulala, si yooli. Waliwo ngambye nti ate wanko owojjidde ng'omwana nze namuvuddeko, tajja kusoma, ebyokusoma nabivuddeko. Anti lwaki njogedde bwe ntyo, anko nfunye okusoomoozebwa, naye nga te Katonda byebyo byandaga emabega byabadde alina okundaga, si kipya, kuba kati olaba ennyumba eno, anko emmotoka saabaddewo yagitomedde. Teebereza ekkubo liri lyeri n'emmotoka yasise ennyumba eno. Gitomera. Kino ekimotoka ekisitula emmotoka, kati jjukira bakozesa liri oluguudo luli wali wadde wa blocking, nga bakozesa eno. Kati waliwo omulenzi yalese material we n'amuteeka wali. Kati kuliko omu omuvubuka yazzewo asula awo, akamotoka katene. Kati ne baagala ate nga ziri emmotoka mmeka, kakiri oli n'ayagala ng'amaze otikula ajje akyame wano oli ayittewo. So kali akamotoka kawendudde, kalobye ne kaloba akayumba ne kakasika kiro, si bya misana. Bannange bakasise, ngenda okeera ku makya wano. Ngattayo. Anko lwakuba nti Mukama, era ebyo byenkugambye nti Katonda ono okwogera obulungi n'abantu, Mukama yandabikidde buli kimu nekikola kyo. Anko saafulumiza 100, naye ki sijja kulimba Katonda. Akutte wano, akutte wano, akutte wano. Omukyalo oyo omulaba, oyo wa chips, ye yabaddewo, naye nga ndi stuck anko, omutima gunkuba, ndi awo nenziruka ku baŋŋambye makanika, nenziruka eri ne baŋŋamba si yeye, naye nga abantu basose mukweka ne bamala ne bandagirira oyo najja owa chips, naŋŋamba genda waggulu, nengenda waggulu nenfuna maama we, nampa enamba y'essimu y'omulenzi, nagimpa nemukubira. Oli yeyayogedde naye yaŋŋambye, "Mama Ibula, ebisigadde bindekere." Oyo wa chips nayogera n'omulenzi, naye nga omulenzi oyo gwayogera naye mumanyi era teyeeganye, yagambye kituufu. N'amugamba nakubye enduulu nga akayumba k'omukazi mukasuula, mwaganye okuyimirira, naye kyemuba mukola kiri eki, sala amagezi olette omusajja wo, driver we mumwabadde, mujje muzeewo akayumba k'omukazi, amuzeewo akayumba k'omukazi, ebirala sibyongerako. Omulenzi nabadde ndi awo saawa 7 nga ntudde muno, naye emaali temwabadde, ng'atuuse nga ŋŋamba lwakuba nti nga womanyi ebintu by'abangi, oli we yazze kati oyo omutamiivu ng'ava eri 1, 2, 3, 30,000 ndowooza gijja kumala, naye nga kituufu anko ennyumba eno ogikolera 30,000, kwabaddeko gula guno omuti ogulaba ekisiringisa enkumi mmeka, n'emirala gye giri eri emmanju. Okakana oba omukazi yaŋŋambye, "Maibula, tombuuza bya ssente, gwe bireke, 30,000 gye bampadde gyakoze eki, yaweddewo." Oba onookola ddi, oba onookola ddi, abasajja onoobasasula. Nga abasajja bajja nga bakuba ekiyumba, wali oli musaamya wali oyo yali wewasenga Nabukenya nga leeta ne munne, anti yabaddewo ng'oli abyogera. Ngamba tujja kusaawo ennyumba yaffe, tetulina kyakukola, gwe waffe. Ate kali tukuleke ofe, bamali bagibbe, tujja giza wolifuna olituwa. Naye nga anko nze yinazo, kuba essaawa zino gibula bamwagaza 380,000. Wa P7? Wa P7. Nasigala mangi wa balance, nali sinnamumalayo. Nakati message kweri, baagala zero balance nga 29 guno. Kubanga ana kakati Zero balance. Kiriwo ekiti kati abasajja. Gwe ono yajja kusoma ye tuddamu. Kati anti wenkugambidde, kati nga wenkugambye, abasajja abazimbye ennyumba, olina kale wadde bakugambye tugizimbe, omuntu obutakugira, obutakulaba bubi. Mwayokko. Aha. Naddamu amaanyi namanya nti ddala nawe wakoze eki, wasiimye. Kati woba olidde nga nkugamba anko saawa zino newoŋŋamba nti gulya nashiba ekitabo, siziina, siziina. Kale Kuba kakati matiri yeyo giraba yayingiddewo jjo. Oze ensawo yesooseemu. Kati anko siyinza kuba nga ndiisa abaana ennyumba nasanga.